Ekiddako ku Wonders Just. Enkuba yazenga tudde mu nnyumba n'ebikula akasoda nekaga omulyango ne guziba. Ankutte omwana nga ejjajja yeetaaga omuyamba n'omwana. Kati n'omwana wange ne mugwira buloka ne zimukuba tuuse mu ddwaliro ne batugamba yeetaaga ekifaananyi ky'omutwe. Naye ssente tetulina, tusaba batuyambeko. Abasobodde batukwatizeeko kubanga tetulina ssente, tetulina buyambi, batuyambeko. Alina kayina watuyambeko, tetulina wakudda. Abanatuyamba bagenda otusuza tetulina etugenda sula. Batuyambeko kuba mwanange embeera gyali musi nnungi. Enkuba yatusanze mu nnyumba n'ebikuka amabaati, ebbuloka ne zitukuba. Fenna ne tuyisibwa bubi ne tudduka okwetaasataasa nga mulimu abaana n'ejjajja nga mulimu n'omwana omuto ne tuyisibwa ddala bubi ne batutwala mu ddwaliro. Naye tubadde tusaba ku buyambi, numizibwa wano ne ku maviivi ne muno mu mugongo, n'abaana balumizibwa bali mu mbeera mbi, n'omwana omuto ono yeetaaga ku buyambi kuba ali bubi. Bagenze mu ddwaliro ne babagoba. Munna bizinensi tumbula bizinensi yo ng'olanga naffe wano ku Wonders Just ku ssente ntono ddala olw'ofuna obukadde n'obukadde wa bakasitoma. Mulimu ki gw'okola bw'olanga naffe tojja kwejjusa, nkiddamu tojja kwejjusa. Okumanya ebisingawo tukubireko nooti 755 57 44 18. Wonders Just okuyamba guba mutima. Tuseeko mu byalo bino okwirwemwedde Wabiyinja, Bogoju n'ebyala ng'ere n'amabaati agamu gasangiddwa ku nseko nga bannannyinigo banoonya manoonye wamu n'obusolya kye bagamba nti kino kyakabatukako mulundi gwakubiri. Waliwo amaka g'abantu 7 nga bano bonna basangiddwa n'ebiwundu mu mitwe ebitagambika nga jjajjaabwe yasangiddwa nga yatwaliddwa mu ddwaliro. Era ne twogerako ne Nantomero Juliet nga n'amaziga gayunguka natulombojjera kibuyaga kye yabakoze. Nantomero Juliet. Enkuba yatusanze mu nnyumba n'ebikuka amabaati, ebbuloka ne zitukuba. Fenna ne tuyisibwa bubi ne tudduka okwetaasataasa nga mulimu abaana n'ejjajja nga mulimu n'omwana omuto ne tuyisibwa ddala bubi ne batutwala mu ddwaliro. Naye tubadde tusaba ku buyambi, ayina kyalina atukwatizeeko batuyambeko. Ennyumba yonna yaweddewo, tetulina wakudda. Tusaba gavumenti etuwe ku buyambi etubudamyeko. Mufiirwa kyenkana ki? Mufiirwa kyenkana ki ebintu mulina bye mwataasizza? Ataasizzaako naye ebisinga byonna byayonoonese, byetaaga kuzzaawo buzza. Naye tusaba alina watuyamba atukwasizeeko tukuba mulanga eri abantu ne gavumenti. Mu kaseera kano mugasula tujja kuyiya gwe tusula, ayambye atusuzaako paka nyumba weenaazimbibwa nga batuyambye. Ati gwe oli mu mbeera ki mu y'obulamu? Nze embeera gye ndimu numizibwa wano ne ku maviivi ne muno mu mugongo, n'abaana balumizibwa bali mu mbeera mbi, n'omwana omuto ono yeetaaga ku buyambi kuba ali bubi. Bagenze mu ddwaliro ne babagoba. Oyo omwana wa bbanga ki? Wa myezi 2. Mwaddemu n'abaana bamwe? Twabaddemuko nga tuweraweramu, twabaddemu nga 7. Ati ye omwana ow'omuyezi 2 mwamutaasizzamu? Twawonye tweyambye ne tuwona, nisobola okudduka ofuluma ebweru, naye nga buloka zitukubye nga zitutemye nga ffenna tuyisibbwa bubi n'abaana bonna. Tusaba gavumenti etuyambe. Enkuba yazeeta. Enkuba yabadde mbi nnyo n'ebikula ebbaati bigwa eri ebweru, buloka ne zitandika otugwira nga zitutema. Enkuba yazenga mbi, yatusanze tutudde nga tuli mu nnyumba n'ebikula amabaati n'egakasuka ebweru.
nga tulimu n'abaana n'omukadde nga tulina ottaasa abaana tulina okwetaasa okulaba nga tufuluma ng'okwata onookwata oli ekyavuddemu ne tufuna obuzibu buli omu n'afuna obuzibu ne tufuna obubale ne batutwala mu ddwaliro naye tetuli mu mbeera nnungi tusaba gavumenti etuyambe etukwasizeeko ennyumba yonna yagudde yaweddewo tetulina we tudda tetulina wa kusula tuli mu mbeera Nantongo Christine nnyina w'omwana w'emyezi 2 ng'ayunguka amaziga agamba nti amataffaali gaamukubye nnyo ng'ataasa omwana kyokka ebyembi omwana ye gaamukubye nga museera kino omutwe gubootaboota nga n'eddwaliro limugobye amutwale mu ka TV ky'agamba nti ensimbi taziina nga n'omwana ayolekedde okumufaako. Bayaze nga tutudde mu nnyumba n'ebikula akasolo ne kagwa omulyango ne guziba ankutte omwana nga ejjajja yeetaaga omuyamba n'omwana kati n'omwana wange ne mugwira buloka ne zimukuba tuuse mu ddwaliro ne batugamba yeetaaga ekifaananyi ky'omutwe naye sente tetulina tusaba batuyambeko abasobodde batukwatizeeko kubanga tetulina sente tetulina buyambi batuyambeko alina kalina watuyambeko tetulina wakudda abanatuyamba bagenda otusuza tetulina wetugenda sula batuyambeko okuba mwanange embeera gyali musinnungi nange kenyini embeera gyendi musinnungi abaana abato kuba twabaddemu bangi tulina ottaasa abaana n'omwana omuto nemugwira buloka nemukuba kati abootaboota omutwe naye batugobye tumutwale emulago bamukola ekifaananyi ky'omutwe naye tetulina adde 10 tusaba abalinako bambi batuyambe lajanira abazira kisa batuyambe n'amafiina tuyambe bananga abootaboota omutwe ntuyambeko tusaba busabi tetulagira. Omwana wa bbanga ki? Mwana myezi 2. enkuba eno yazze etya? Enkuba yazzenga esaaga nga tulowooza tegenda ttonnya tugamba katuyingira mu nnyumba kuba jjajja abaddemu yekka n'abaana bonna ne bayingira kati twabadde tutudde sayidi n'esooka eyisa enfuufu awo ne tuyimuka nga tulowooza begenda lekeraawo n'ebikula akasolya ne kadda mu maaso ne kaziba omulyango ebibuloka ne bitandika ogwa wakati nga naffe tuli wakati n'abaana omu n'atandika ositula abaana ng'akanyuga wabweru nange nenyamba omwana jjajja twajjukidde mujjukire ne tumunona naye nga buloka zimaze okugwa nga zimutemyetemye omutwe. Ali mu bbanga ki? Jjajja bamututte mu ddwaliro. Nga biseera bya musana naye kino kyabaguddeko kiti? Yabadde mu kibuyaga mungi nnyo we yabadde kibuyaga yayise kubanga nange teyansanzeewo yabadde mungi nnyo ng'afuuwa kasolya nakakola ki nakajjawo mwawonye mutya nze saabaddemu wabaddemu mukyala saabaddemu yakoseddwa naye nze saabaddewo mulanga kigwokuba nanga gwenkuba kwe kubanga tuyambibwa kubanga tetulina kyakuddako tewali ssuubi lyonna byonna mugira tewali ojjamu kulaba bintu bifikidde butabanga tebabikola ki babitwala kale kyekyo naye nga tiba kyakuddako waliwo ebimu bye baatutte tolina bye baatutte biri awo naye nga abantu balanse okukola amabaati g'abantu kati buli kiriko kyosobola okukozesa mu maaso osooka n'okijjako n'okiteeka emabbali n'olaba. Bano nga n'abamu basangiddwa mu malwaliro nga bakadde engulu okuva ku nnyumba zaabwe okutikkulwako kibuyaga amabaati n'ezimu zonna zaasaanyewola misingi gyokka batubudde baakomyeko okutegeera nga Nansana Eva asangiddwa mu ddwaliro wa Nnyonnyola. kuba neza lutandika ottonya abadde ku kkubo ku mulimu wenkolera okanase nayo zizze engoye kati obudde bwe bwefudde ng'enkuba egenda ttungwa
nsalawo nziruke ngende ewaka okwanula engoye nga kibuyaga mungi nziruka nentuuka ewaka nenyanulayo engoye nenyingira mu nnyumba ng'empewo nnyingi nga netandika oddonya kakibuyaga mungi kati ng'ali mu nnyumba ng'empewo nnyingi badde sikyasobola kufuluma wabweru lwakibuyaga embeera mu nnyumba kuba netonya ekisenge gikyabuze nekinkuba nengoye n'ekirala ekyokusaida endala nakyo nekinkuba akasolya nekabuukako saategedde envaamu genavuddemu seemutegeera nga ndi wano embeera gyendo saafunye biwundu naye mu kifuba mwemunnyo kifuba kinnumye simanyi lwaki naye nga obulumi obusinga bulina mu kifuba mu nyumba abaddemu bwomu nyumba nabaddemu nzeka ngaomwana mulese kukuba ewa neiba wange nga bweraliikirivu ki bw'olina nga ovudde wano ndeeka kubanga siina gyenzira enyumba yonna yaweddewo ebintu byonna byayonoonese okusiima ssuubi lyakuwagenda kaakudde wano kubanga kubaayo bazeekisa nabayibwako nziru nkwasizeeko kubanga siina wagenda kuddanga kudde wano Omulanga kigooku. Omulanga gwakubira abantu bonna abayinza okuba nga balabye ku kino bajje banziruukirire batuduukirire n'abalala kubanga tekyabadde wange nzekka naye nga nze nasinza okosebwa ennyo balala mayumba gakudde bubi naye nga bo tebakoseddwa naye nga bajje batukwatizeeko tusobole okuzzaawo ennyumba n'ebintu ebyayonoonesa ekitundu kyakufuna we tubeera wakati bwegwa wano siina wengenda ennyumba yoyonoonesa. Kansala Achikira district, Achikira Gombola, Mr. Sabu County, Koso district. Banange, banakuwavu nnyo olw'enjega y'enkuba namutuka y'enkuba yazze n'akusaba tuze Afrika bembalabye yakubye ennyumba ne zigwa ebirime byaffe byonna byayonoonese ate nga gusigwe omundi ogusoose twakuba omulanga ku gavumenti omwaka oguwedde nga enjege ne tukuddekera bweti ne tugenda paka ewala DC netuwandika egundi zane tuziwandika bannamawulire ne mujjera nga bemuzza olwaleero ne tuteekayo empapula zaffe eri naluka bajja kutuddamu naguluguluko takoze ekyo tebatuzeemu naye kati era ensonga y'emu gyetuzeemu olwaleero mbadde saba gavumenti naffe tukwateko nga bwekwatya ku bantu abalala ndaba eyamba abantu abalala ab'ebigundi bayamba naye kati naffe njagala tuyambe ennyumba zino zaweddewo ennyumba yagudde ku ttaka nekuba omwana kati omwana we bamuteeka mu kifaananyi mu ddwaliro bamugobye abantu bona abasukka ne mu 10 bali mu ddwaliro bonabona bali kuki tetulinawo buyambi bwonna nsaba gavumenti etuyambe tukube omulanga sente z'ebikwata zigye eziri zikola mulimu kinga esaazi zino tezivaayo tuziisa buli mwaka ne baziteeka mu bajeti y'eggwanga ne bagamba ebikwata biraze sente zino weziri naye tenze bwetuvuga mu njega ng'eno ne tulaajana ne tusaba agwa mu nsonga eyo bajja batuyambeko eno lwemudde enkuba bwetu bwetonya kikimbwa abatuuze bazimba mu kkubo lya misambwa enkuba bweva gundi kibuyaga ono enkuba ebadde ludde okutonya kati bwebitonye ezenga ze mu bungi kitegedde kati nga omanyi enzimba yaffe kati nga omanyi enzimba yaffe tuli bantu bakyalo kitegedde kati enzimba yaffe sigamba nti ffe tulinga bakibuga nti bajja tukuba batugayidinga ng'egye tuzimbamu naye ne semiti yennyini ali kubuwanana ffe beeyi semiti bwagula ffe tusaba mugula tuzimbisa bugundi busa tuvula ennyumba teziwangaala kitegedde naye nga naffe tusaba gavumenti etuyambeko ngaawo naffe etuge ku buyambi tusobole okuba nga tukolaki abantu baffe balajana basula bali bweru kati ennyumba zezagudde ennyumba ezisukka ne mu 5 mu 50 zonna ziri ku ttaka abantu abasukka ne mu 10 bonna bali mu ddwaliro naye nga tetulina na buyambi mumalwaliro bagobe
Mwebale nnyo mwebale ddala tuli mu nnaku tuli mu nnyiike amannya nze Subuga Frank abasinga bamanyi lya bikolwa si bigambo. Tuli mu nnyiike olw'ekyatuguddeko olw'ensonga bbiri. Si gwe mulundi ogusoose naye ffe ekisinga otuluma nti kitutuukako ne watabawo kikolebwako. Nze manyi guno omulanga ngukubira ofiisi ya maama Saba Minisita Honorable Robina Nabbanja. Maama ofiisi yo yekwatagana n'ebigwa bitalaze disaster. Bannaye mutusaasire. Nze nkyalidde abalwadde. Tulina abalwadde nga omusawo akugamba nti ono we musiibula kati talina gyakola ki? Talina gyagenda ssula. Mutusaasire. Nga nvudde ku gavumenti nzira mu kampani ezitukola mu ssente. Tuwanu tuli mu Busiro North. Tulina mu kampani ennene Westlake. Tunywa amazzi gammwe. Sky Pipes. Mumpulira. Abakola amata. Tulina mu kampani ennene. Nga we tulinda gavumenti kuba ebya gavumenti tubimanyi. Nga tulinda gavumenti mutudduukirire. Family zifune okusula. Zifune ekyokulya. Bakugambye mwana wa myezi 2. Omuzadde talina de 10 ekigenda mu kasikani. Ate nga tutumanyi ffe obujjanjabi butandikira kuki? Kukebera. Guli omwaka guno omuzira gwennyini gwakuba kye tuyita Rail Triangle mwe tuli. Gwakuba wano ne gukuba Busiika, ne gukuba Nakaseke, ne gukuba Eruweero. N'ekitundu kyaffe kino kyo ebyaffe obuyambi bwazikira. Era abantu ennyiike gye baalimu luli gye tukyalimu. Banne mbeegayiridde nze nkubira omulanga sikubira gavumenti yokka. Kubira gavumenti, kubira n'abakulembeze baffe mujje kuba kati wano nze we tubeera mbino ebyobufuzi tubikola ki? Tubivaamu. Honorable waffe MP gwe twalonda tukubira omulanga tambuza empapula zaffe. Amanya gange Sempa Kosima ndi mutuuze wa Lwemwedde Gombola Masuulida. Ozi amawulire gano olunaku lwa jjo nabadde ngezeko mu tawuni y'e Kampala eyo abenyezo okunoonyaayo bankubidde essimu ku ssaawa 12 baŋŋamba ewaka awo ennyumba egudde n'omukazi ali mu ddwaliro ali bubi nnyo omusana obutamusana. Nanoonyezaawo entambulirawo natusano ssaawa 2 ekitundu. Ono omulwadde mukyala wange ennyumba gwe yakubye namusanze wano mu ddwaliro e Lwemwedde. Abantu bangi nnyo wali wano ababaka abanabukaabi abalala basaba ssaala nga bagamba bambi omukazi agenda kufa. Naye abasawo bamuliko bakola ki? Bamukolako. Era neetuuka abasawo ne bongera kubanga bamukolako ne bamukolako. Zali ziwera ssaawa nga 3 n'ekitundu. N'atandika okuzza amaaso okudda okulaga ng'omuntu adda engulu. N'adda engulu yazza engulu n'atandika okwogerako mpolampola. Naye ng'akaaba nnyo ekifuba kinnuma, omutwe gunnuma, omubiri gunnuma, naye ng'obuzibu asinga kaaba kifuba. Era bwe navuddawo ng'amaze okuddako engulu ebirowoozo ne bingamba gendako ewaka. Kuba baŋŋambye ebintu byonna ng'abaagala ababbi ebirala batutte naye bane bataasako bye bataasizzaako ne babituterekera batuuse ewaka ennyumba yonna eri ku ttaka. Amanyi ne gakola ki? Ganzigwamu. So kakati ono omulwadde ali wano. Obulwadde bumuluma naye nakati embeera yeriko tuli mu ddwaliro naye ne bwe tuva wano aw'okusula tuyinza sabawo obusabe kuba tetulinaawo. Ebintu by'omu nnyumba ebintu by'omu nnyumba bataasizzaako ebimu naye ng'ebirala baabiriye naye ebyo byataasiddwako ebirala enkuba n'ebikuba nebyonooneka. Amannya Sempa Kosima mutuuze w'e Lwemwedde Gombola Masuulida. Netusaba okusookera ddala gavumenti yaffe obuli omulala guno naye batukwasizeko kubanga tekyatuse kufefeka, kyatuse ku bantu bangi. Kakuba kati ssaawa zino nze njogera naye nga kyatuse ku bantu bangi. Nze ennyumba ze naakalabako ezigudde ziwera ennyumba 5.
neze sinatuukako kuba mbadde ndikuwala sinafuna budde kutuukayo naye boogera bazuula n'ennyumba endala nga 20 sinatuukako naye nga gyeziro zanzaguli bannanyini ezo era bali mu mbeera ndi yasa gavumenti nane omuzira kisa yenna gyali babe babaka baffe babakansalazi baffe batuyambi bonna n'obuyambi bana abasobodde bonna sobola okuva mwene embeera. Kaddako Busiro North. So tuli mu kunyolwa, tuli mu bulumi bwa maanyi nnyo olwe ebyatuuseeko era ffe nga abakulembeze bwe tulaba abantu baffe nga bafunye obuzibu tunyolwa wamu nabo era nja okusaba abakulembeze mwenna basaawuddemu kane kaseera tulina okubeera obumu tulabe nti tuyamba abantu baffe bano. Ekyamazima embeera bwete ezeebeerawo tesoose kubeerawo olunaku lwaleero ezeebeerawo ng'ate bannaffe beesuulirayo gwanagamba. So njagalira okusaba gavumenti nese kusaba nti wano weerina okuvaayo neraga nti weeri kubanga bano bannayuganda bagironda ate bano abantu bawa omusolo. So tulabanga obuzibu buzze nga bwakutwala bulamu bwabwe ate esuddeyo gwanagamba twagala tuve mu mbeera ng'abakulembeze oboolyawo tusibuke empisa naye nze nkokolimira gavumenti bwene enjege yaguddewo kubanga tubadde mu mbeera ya musana ng'omusana gusiba gwaka omusana mu kwaka nze kimanyi bulungi abakugu abakola mu ntebereza y'obudde badde bakimanyi bulungi nnyo nti wakati mu mbeera eyo enkuba egenda kumala ejje nga yamaanyi nnyo ng'esobola n'okwonoona ebintu by'abantu. So nze nsuubira era ndowooza bino ebibaddewo gavumenti ebadde bimanyi nti byakubeerawo naye yeesuuliddeyo ogwanagamba abantu abaana abato omwana wa myezi 2 abantu bali ku bitanda abantu bafiiriddwa ebisolo byabwe bafiiriddwa amayumba gaabwe kugamba embeera ya kusabira busabizi yakubeera wamu. So tusaba nti obanga office oba bakyalina okulumirirwa bannayuganda baveeyo babeeko kye bakola ffe ng'abakulembeze tuli mukola nteekateeka kulaba nti tubatuusaako ekyo kiri mu busobozi bwaffe. Nze Omumbejja Mazima Immaculate Nkinzi, Minisita w'ebyobulamu, ebyenjigiriza, ebyobuyonjo awamu n'ebyemizannyo mu Wakiso District. Tuuse okusaasira kwange eri baganda baffe abaakoseddwa embuyaga eyabadde amaanyi mu kire ky'enkuba kye twafunye. Bantu bangi baakoseddwa, abamu baafunye ebiwundu, mulimu abaana, mulimu abakadde ate n'amayumba ne gaggwaawo. Kinene nno kyakatuukawo guno mulundi gwakubiri mu Masuuliita okugeza nga mu muluka gwe Lugungudde guno mulundi gwakubiri nga kituukawo. Naye ate ofiisi y'ebigwa tebiraze. Omulundi ogwasooka tebaatuyamba n'omulundi ogwokubiri tutuuse ku ground teriyo kyakoleddwa. Tusaba kubanga abantu baneeno abaakoseddwa bawi ba musolo ate no ofiisi eyo sente zeekozesa zaamwe wa musolo. Tubasaba mu bunnambiro mu bwangu obw'eddala mujje tulabe nga tutaasa abantu baffe abaakosebwa ab'omu Masuuliita, Lugungudde, sub county yonna. Sigadde nze Omumbejja Mazima Immaculate Nkinzi. MP addako Busiro North. Ensonga yange ku njege eno nga bweri saawa zino nti emirundi mingi guno sigwe bubadde gusooka ekitundu kino okufuna obuzibu obufaanagana bwe butyo naye obuyambi bwa wano bubadde tebukola ki tebufuniko olw'ensonga nti n'ensonga zino okuziteeka we zeetaagisa kiba kizibu. Tulina ekizibu ekisinga obunene nti abantu bafiiriddwa nnyo, bafiiriddwa amayumba, kyaki ezagudde, emizikiti egimu gyabambuseeko, kati damage tetusobola gibala mu budde buno. Naye kye tusobola okusaba nti gavumenti oba balina obuyambi bwonna oba ebibiina byonna ebisobola okuba nga biyamba abantu byandize gye tuli mu Ggombolola n'ey'e Masuuliita mu miruka gino egyafunye obuzibu enjega zino ne basobola okuyambako abantu kuba abantu bali bubi. Abantu babadde mu nnyumba 10 ona ennyumba yabagwiridde bamaliriza tebalina kiddako. Abantu abafaanagana bwe batyo beetaaga buyambi kuba n'omukadde ennyumba bagimuzimbira buzimbizi kati yagudde. Tulina abalala ng'ennyumba Compassion ze zazimba nazo zigudde, ezo ziri bugujju. So twafunye enjega y'amaanyi mu Ggombolola yaffe ya Masuuliita. Olowooza abantu balinga bameka abaakoseddwa era ennyumba ziringa mmeka? Ennyumba ze twakabalako sofa ziri mu 10
ezayononese obwononese ng'abantu abo bonna beetaaga buyambi. Abantu kati ssaawa zino abatalina we basula bawera bali mu 10,500 sofa mu masuulita. Abantu abo beetaaga bonna ki beetaaga buyambi. So okusaba kwange eri omulanga gwenkubira Prime Minister Nabbanja ne Honorable Lilian Abba Minister ya Disaster Preparedness nti abantu bayambibweko kuno omulundi at least abe masuulita babeko ne kyebafuna ku buyambi obuweebwa abantu abafunye ebibamba bifaanagana bwe biti. Obweraliikirivu abantu basinga kubanga abantu abamu bali mu malwaliro, ekyokulala tebalina byakulya, abantu ebitabo byatobedde mu mayumba, abaana babadde ku masomero. Kati tubadde tusaba nti abantu bano bandiyambiddwa ku buli omu alina kyasobola okukola ku lw'abantu bano n'abako ne kyabawa ku buyambi obwo bwonna. Munna bizinensi tumbula bizinensi yo ng'olanga naffe wano ku Wonders Just ku ssente ntono ddala olw'ofuna obukadde n'obukaddiwa bakasitoma. Mulimu ki gw'okola? Duulanga naffe tojja kwejjusa, nkiddamu tojja kwejjusa. Okumanya ebisingawo tukubire ku nooti 755 57 44 18. Wonders Just okuyamba guba mutima.